Okuwenja akalulu k'abannakibiina kya FDC ku Paalamenti ya East Africa kugiddwako akawuwo olunaku olwaleero oluvannyuma lw'abannakibiina abaatwala empapula ez'okwesimbawo ku kamyufu k'ekibiina ku kifo kya Paalamenti ya East Africa okukomyawo empapula komekerezeddwa olunaku olwaleero. Ku bannakibiina abawerera ddala 21 abaatwala empapula zino 9 bokka be basobodde okuzza empapula zaabwe. Mu bakomezaawo empapula olunaku olwaleero mwe muli omukyala Ateria Ntama Ingrid Turinawe, Ojobil Augustine amanyiddwa ennyo mu kwekalakaasa kw'abavubuka abatalina mirimu, Patrick Jole Baguma amyuka Pulezidenti w'ekibiina kya FDC mu bugwanjuba bw'eggwanga awamu n'abalala nga bano balangiriddwa ng'abavuganya mu butongole. Madam Ingrid Turinawe, having fulfilled the requirements as set out, I now declare Ingrid Turinawe a duly nominated candidate to campaign for FDC flag bearer for West African Legislative Assembly representing the Gallant Party FDC. Congratulations. By powers conferred to me by the Constitution, I declare Ojobile Augustine a duly nominated candidate to campaign for flag bearer of West African Legislative Assembly representing Party FDC. Congratulations. Honorable Baguma Patrick Atenyi, having fulfilled the requirements for nomination, I now declare you Patrick Baguma Atenyi, duly nominated candidate to campaign for flag bearer for West African Legislative Assembly on behalf of FDC Party. Omu ku beesimbyewo omukyala okuwenja akalulu k'abannakibiina kya FDC ku Paalamenti ya East Africa kugiddwako akawuwo olunaku olwaleero oluvannyuma lw'abannakibiina abaatwala empapula ez'okwesimbawo ku kamyufu k'ekibiina ku kifo kya Paalamenti ya East Africa okukomyawo empapula komekerezeddwa olunaku olwaleero. Ku bannakibiina abawerera ddala 21 abaatwala empapula zino 9 bokka be basobodde okuzza empapula zaabwe. Mu bakomezaawo empapula olunaku olwaleero mwe muli omukyala Ateria Ntama Ingrid Turinawe, Ojobil Augustine amanyiddwa ennyo mu kwekalakaasa kw'abavubuka abatalina mirimu, Patrick Jole Baguma amyuka Pulezidenti w'ekibiina kya FDC mu bugwanjuba bw'eggwanga awamu n'abalala nga bano balangiriddwa ng'abavuganya mu butongole. Madam Ingrid Turinawe, having fulfilled the requirements as set out, I now declare Ingrid Turinawe a duly nominated candidate to campaign for FDC flag bearer for West African Legislative Assembly representing the Gallant Party FDC. Congratulations. By powers conferred to me by the Constitution, I declare Ojobile Augustine a duly nominated candidate to campaign for flag bearer of West African Legislative Assembly representing Party FDC. Congratulations. Honorable Baguma Patrick Atenyi, having fulfilled the requirements for nomination, I now declare you Patrick Baguma Atenyi, duly nominated candidate to campaign for flag bearer for West African Legislative Assembly on behalf of FDC Party. Omu ku beesimbyewo omukyala Ateria Ntama Ingrid Turinawe akikkaatiriza nti wakutwala enkola y'okwegugunga mu maaso ng'emu ku ngeri gye basobola okufunamu obwenkanya era n'ategeeza nti wakusaba omukago gwa East Africa okubaggyirako omukulembeze